tukwaniriza agenda maaso n'okubanga otugoberera ku mukutu guno gwa Voice of Bugerere. Twabagamba tujja kubanga tufuna abantu ab'enjawulo. Naku lwaleero tulina omukungu nno w'amaanyi. Bw'owulira nga twogera oyinza okulowooza musajja aludde mu byenjigiriza ebbanga eriwererako ddala. Mr. Ouma agenda kuba atubuuzaako, tujja kuba tuinteractinga naye mukadde kano tubeeko engeri gye tumanya entambula y'ebyenjigiriza mu Kayunga District. Musajja munnabyabufuzi omukukutivu era abadde omukulembeze ku district y'e Kayunga mu ggombolola ly'e Kitimbwa n'awalala wonna, era ye mutandisi w'essomero lya Bright Future Senior Secondary School e Kitimbwa. Essomero lino eririna ezizimbidde ddala ku baana okukulaakulana n'okubeera nga ebitone byabwe bisobola okuba nga bikula. Master, nja kuyita Master, nsanyusa okulaba. Mbadde njagala obuuzeeko abali ku mukutu gwa Voice of Bugerere. Bakadde bange, batata bange, bamaama, baganda bange bonna bali ku mukutu gwa Voice of Bugerere, bagulaba baguwuliriza. Nange ndi musanyufu nnyo okubeera ku mukutu guno olunaku lwa leero, era ndi mwetegefu nnyo okuteesa ne journalist waffe olunaku lwa leero tube nga tutambula bulungi mutegere ebifo Bugerere mu byenjigiriza. Eddoboozi Joseph Ouma, Director Kitimbwa Bright Future Senior Secondary School ono Kitimbwa Bugerere. Abasinga bakumanyidde ku Bright Future nga bwetugambye, twadde twagala bongera okumanyaako, bw'otusimirako baddeko wano n'enkola bwe nti abantu ne bongera okumanya omuntu gwe bali naye olunaku lwa leero. Olunaku lwa leero CV yange mpanvu muko nene ddala. CV yange ndi musajja wa byanjigiriza, natandika essomero Kitimbwa Bright Future Senior Secondary School mu myaka nga 20 egiyise, era mu ludda lw'ebyobufuzi naye gye ndi nnyo nali kansala y'eggombolola ly'e Kitimbwa 2011 2016 n'embeera vice chairman wa Kayunga District. Mbadde secretary general mu myaka 15 mu district y'e Kayunga na kalekula juzi n'enjoyininga NUP. Kati nina byobufuzi gye ndi mu byenjigiriza bwe ndi, nina ekibiina kye bayita Ouma Community Initiative ekiyamba abaana abatalina ngeri yonna, abaana abateesobola, bazadde baabwe nga lusi baafa, lusi nga bazadde bwe balina nga tebeesobola, n'ekibiina ekyo kiyambye nnyo abantu bafe wano mu Bugerere. Kikokola no mu bulimi naye ndi mulimi. Okay, director era omusajja munnabyabufuzi. Katono nnyo nga tetunagenda ku byanjigiriza, lwaki wasalawo n'otandika ekibiina ekiyamba abantu? Lwaki wasalawo n'otandika essomero lya Bright Future n'olitandika n'oliteeka Kayunga n'otaliteeka walala wonna? Nali nze ndi muzaale wa Bugerere wano, banzaala Lusenke mu ggombolola ly'e Busaana naye nakulira Bukooma mu ggombolola ly'e Kayunga. Kati bwe nva e Makerere netandika okusomesa wano e Bugerere, nesomesa Namusagali nga waliwo obwetaavu wano nga tebalina basomesa ba physics n'okubala. Nasomesa musomo gw'e Bugerere wano mangi ddala gesobola kumenya ne ngamala ssaawa zino. Nasomesa nalinnya bbanga ddene, nalinnya Kayonza awo. Kati mwaka gw'2021 nalaba nga waliwo obwetaavu amasomero tegamala bulungi, ate competition yali so low nga wano e Bugerere wano tufuna first grade wafu wano ng'essaza ly'Ebbaale. Ngamba katandika essomero. Okutandika essomero nalinnya kusitula ku mutindo gwa byenjigiriza. Yali agenda yangu kusula mutindo gwa byenjigiriza kubanga amasomero ge nasomesangamu nga lusi gw'osomesa physics chemistry abantu bayita bonna, n'abaana banasomesa bonna kati bali Bulaaya, Basempagama, Bakifuko basomesa ku university, naye nga lusi bayita subjects zange ate subjects zino nga tosobola zikola ku supervision. Ngamba katandika essomero mbeere mu control. Yabo ntatandika essomero netwapulifinga standard y'e Kitimbwa, ey'Ebbaale n'ey'e Bugerere, competition nejja nebeerawo. Kati okutandika essomero eryo twatandika essomero ku kasente katontono, era mu 2009 netandika ekibiina kye bayita Ouma Community Initiative nga abaana bangi ndaba abaana bangi balina capacity basobola okusoma okweyongera nange sente ziriwo. Netandika okufuna aba fundraisers. Ekibiina kino kya Mungeza charitable organization. Netandika okufuna aba fundraisers from within bava muno mu Uganda n'ebweru wa Uganda nga bayambako bano baana batuukako gye batuuka. Baana bangi basomye, balala kati bali Bulaaya, balala bali muno bakola, abaana bamaanyi balala bakola businesses okukyusako embeera y'abantu ekyali kiruubirirwa kyange. Okay, tweyanziza nnyo okubanga osobodde okutunnyonnyolako ebyo. Kati mbadde njagala tugendeko ku byenjigiriza.
omwaka 2020 twabadde n'okusoomozebwa mu Kayunga nti gwabadde mwaka gwa COVID-19 twalumbibwa ekirwadde kya COVID-19 mwaka gwa 2019 nga gugwako e Bulaaya e Uganda mu 2020 ng'ennaku z'omwezi 2 ne balangirira nti twafuna omulwadde yasookera gavumenti y'eggwanga erya Uganda nga 18 omwezi ogwokusatu okugamba amasomero gaze abaana ewaka. Twafuna okusoomozebwa ne tulowooza ebyenjigiriza tebijja kuddamu. Finally gavumenti yasobola okuyizinga ku mbeera nga bwe yali lockdown, abaana ne baddayo ku masomero. Surprisingly nga tetunnagenda ku bibuuzo bya senior 4 P7 Kayunga omwaka ogwo ne tuba so successful nti ku mwaka bukyanga tutuuza bibuuzo embanga statistically ku record gwe mwaka gwe tukyasinza okukola obulungi nti bw'otunuulira omwaka twafuna first grade 621 ekitabaddeyo mu Kayunga. Njagala nga gwe omuzadde, ng'omusomesa, ng'omukulembeze, ng'omuntu ali mu byenjigiriza, alowooza ki ekyasinga okutuyamba omwaka ogwo gwa 2020 okubeera nti abaana ba P7 bakola bulungi? Omanyi omwaka tegwali mwangu. Omanyi ebibuuzo ebitundu ebirala byasomanga e Kampala naye Kayunga ezosa Anaba district. Almost Anaba district tuli kilometers nkabo okuva Kampala, tuli wala nnyo, tuli na internet, tuli na buli kimu, tulinga abantu ba mudad, tuli internet ebera ki ebera nzi bata abantu be Kayunga balimi ate se bali bubi nnyo basobola ku affordinga omungere kyeta accessibility of infrastructure. Basobola ku accessing internet, basobola ku accessing telephone, kati ebimu byayamba ki Kayunga. Then atokiraba first grade ezo zirabanga ziri lukaga naye zaleva amasomero matono nnyo. By the way, esomero limu lyekangulumira ly'omugenzi Kizito, a private school yafuna first grade 15 out of 600. Kamuinga wala bati first grade lukaga Kayunga ikoze bulungi nnyo, but how many schools kiringa wandikamba ati bana Uganda bagaga naye bameka bagaga. Nosanga ati omugagga omusidiri alina kawumbi kamu ka $1 kubi atwala 1/4 of the Ugandan money. Kati first grade daliwo yes naye amasomero meka gafuna first grade amasomero gali mati matono. Take for example wafuna ekitimba twala first grade age okuwale ku light naye wali kumela na first grade age the first grade meka biri the first grade biri mutuna sadali ebale first grade ziri mutezwera makumi meka asatu naye amasomero gali ya meka abiri. Kati amasomero gali contributed by private schools befako bana nyo befako bana basomera ku online ni wa packages naye government schools befako that's why the performance in government schools not good. Kati performance ya private schools ade nesubi ne mu neighbor kumaka na tokwali very strict kwa ngamanya ati mwaka gubadde mubi kati marking ne bana ngati very strict I think abantu bana basomye nnyo bafuna advantage. Kitegeza marking guide oba pass marker teyali very strict bagisanko wansi because abana bali tebafunye okusoma kola ki kumala syllabus bulungi ku analyzing abule kimu ate bana masomero ga private bo bana basoma nnyo no sa passing ate pass marker ne bagenda bafuna first grades. Okay bweto bwendo kale muzeeyi awo tunyonyodde bulungi naye nga tetunavaawo kugenda ku bibuuzo ebyakomye ebya senior eyokuna. Olowooza mulanga ki gwandibadde okubira badirector b'amasomero n'abakulembeze abakulira amasomero ga gavumenti tugattire wamu n'abazadde abo ababaana okusinga ennyo bali mu primary nga tunagenda ku senior 4 mukadde nga kano? Akadde nga kano abazadde kibandikoze kubanga tumanyi korona agenda ddi. Gavumenti eyogera tu vaccinate okugema basobola bagema abaana bagemena basomesa amasomero gali bakola ki ne first of all ne vaccine teriiwo tutulina capacity tulina control egula ki egula vaccine. Okay katugamba ti vaccine bagifunye oba bana bagifunye gwa mwenda ne vaccinatinga naye kajindi kano kawuka kano kakyuka lekote variant bali ku vaccinatinga leero ne kaongeramu amaanyi vaccine tekyakola muti tekyakola muti netudda mu coast lockdown. Kati abantu no kukyusa abazadde bafu bebugeze abazadde ba Uganda najja kanjogera ku bebugeze bana capacity bantu balimi muntu alima box y'ennyanya nafuna emitwalo meka asatu asobola kugula mwana esimu kituufu internet bweri tusobola ku encouraging amasomero nigadda ku online kati tundu zing abantu bagenda face to face maybe 1 week bagenda nga muti mutans face to face n'omusomesa ne bakola ebibuuzo ne bakola ki
naye okusoma kusinga obuli kubeera online kusoboka. It's not expensive. Yeah. Omulango gw'enkubira gavumenti data bagikole ki bagikendeeze. Data yandibadde ng'akola ki wakati otubeera mu time of the pandemic data yandibadde almost free of what charge. Data yandibadde nga sente ntono nnyo oba nibalijesinga te mwana gundi balijesinga omwana oba abaana kwe basobola okusomera ng'omuntu asobola okwakisesinga ku bwereere free of charge. Basobola okwakisesinga ku bwereere nogamba te eno material twakisesinga ku bwereere bagamba te masomero ki galijesalinga otusindika kusimu gundi free of charge you can learn. Okay, nimotekamu kasente katono because these are private companies. Yeah. These telecoms are private companies. Nimotekamu kasente katono nitugenda online learning. Okay. Naye tutagenda ku online learning singa kako kano kapasistinga. A whole generation is going to be destroyed. Okay. Kubanga tulina abaana bangi nnyo bawala bakiivu bagenda kunooneka abalenzi bali mu business zaabwe they may not be able to go back to school. True. Kale tweyanziza nnyo muzeeyi muzadde waffe kuba okusinziira ku byafaayo b'osomesezza ebbanga lyonna era oba muzeeyi tulina omukisa kirungi Katonda ye bali kuwangaaza era sigale nga akukuuma tukyakwetaaga. Njagala twogereko ku masomero ebibuuzo bya siniya ey'okuna byakomyewo wiiki eno webidda wabaddewo kucacyanca ng'era ebibuuzo webidda byonna baana bakoze bulungi nebaayo ennaku njagala tutandikire omanyi ayagala obukulu takyala tugenda tutandikira waffe ku Bright Future kyabadde kitya sooka otubuuliremuko embeera y'ebibuuzo nga byatambudde. Bright Future twalina abaana twatuuza abaana nga 14 tutera kusonsolamu nga tusonsola myaka giri tuba tusonsolangamu naye kati ku luno tutwalina kubanga baleeta programu empya mu senior 1 syllabus empya mu senior 1 nga teri olwo baana batalina capacity okweyongerayo okukola senior funga tubagamba olusi bandikoze maybe ebibuuzo byabwe bya 2020 twandoganye bandikoze 2021 naye because programu eno new syllabus yajja etandikira mu senior 1 omwana tosobola amuzaamu olubijja mutulinaaffe mu byalo namasomero g'omu byalo ng'essomero lyaffe lya Bright Future tufuna abaana abalina low grades kizibu nnyo okufuna omwana avudde mu P7 ng'alina first grade. Kati kugambe mu Kitimbwa town tulina first grade zimeka bbiri za P7 ate basobola first grade bajja batwala Kalemba oba kuna Magabi oba na Magabi oba kuna Kalemba fe batusindikire aba third and fourth and second maybe na strong second tubatuwa kati abana betuvulu nabo tubabeera abalungi nyo tuba modelinga fe bennyini tubalwanisa katwa tuza bana tukumwana omwaka oguwedde gwa 2020 Katonda natukwatirako abasomesa ne batulwanirako abaana nane beefaako era nebaza basomesa bange bakola omulimu gw'amaanyi netufuna first grade 15 second grade 38 netufuna third grade 42 netufuna fourth grade 4 abagwamu balinga basatu era balinga batatu nako kubanga bajja buzi kutula ebibuuzo tebaliwo badisappearing the whole covid byatuuka tebadda buzi okukola ki okukola ebibuuzo nga baana ebizibu byabwe omwala omu yali akazaala omwala omu yali lubuto omulenzi omu yali awasa ebizibu bya covid ngubo biraba kati ebibuuzo nebakola ki abasatu abo ne bagwa naye nga tulowooza enkola abwedde yatambula kubanga kati abaana 15 first grades abaana bajja ne first grade temuli wadde omu bona bali second third 1P7 kitegeeza olwo omulimu gukoze ki gukoze era tuba tukola mabege nga tukola bulungi Bright Future amanga the best schools in Kayunga district ekola bulungi. Muzeeyi njagala tutandikireko abaana boolina basinga bafuna second grade third grade ne fourth grade abavudde mu P7 abaana bano mubateekateeka mutya n'okubazimba obwongo okubeera nti oba oli awo bandibadde basobola okwekiseringa kusinga kintu kikulu nnyo okukansolinga abaana okugenda nabo kubagamba nti it is possible yes you can kasamwana mukansolinga ate n'omuteekako amateeka n'omu program ekintu ekikulu lusi abaana baba mu primary nga tebalina program ku masomero gwe bavudde naye otuuka wano tulamula program y'essomero tugamba abaana basuka ssaawa 10 dakika 3 kunaaba nakola ki 10 kitundu genda mu kibiina okutandika kibiina paka saawa emu the whole day nga basoma eggulo ne bagenda mu preps eggulo ne baba nga bali muki mu preps eggulo ne baba nga bali mu preps batambula ku programu y'essomero kati tugezaako kwencouraging abazadde okutuba abaana bano mu boarding batuuka mu senior 3 abadde scholars nga bali
bacha mdesko na msinya serisa ditamu tubadeta nibayingira mu boarding batambula ku program ya tete mwana musiru ne upbringing ekizibu kyokka abana bona bagezi na foundation na problem yetu nati ruso leta mwana ngatamanya na luzungu ate language of communication here is English. Communication ikosa luzungu oleta mwana ngatamanya kubala kati baba tamanya kubala kizibu nyo kuita sciences mwana yava mu primary nga background yeki fu katulwana ko nnyo mwana we yafuna 6 mu kubala mu primary oyasobola kukyusibwa bobo yafuna 6 mu luzungu onasobola kola ki kukyusibwa katulwana nabo mpalampala tubakyusa mulala na genesa degree nafuna first grade wote batokola okutambula program y'essomero okubenkala jinga is possible omusomesa bulwagamba kino kizibu nnyo era subject y'omusomesa mukambwe nagamba kino kizibu kisoboka abana bagwa kituufu director njagala twogereko ku baana ababa bamaze senior ey'okuna nga bafunye first grade oba baperforminze bulungi abaana abo bwe bamaliriza mubayambako mutya because olina initiative ouma community initiative eyamba abaana abatalina mwasirizi era kyemanya abamu ku abaana abatera okuperforminga obulungi baba bava mu family ezirina background nga si nnungi mubayambako mutya okwekiseeringa because era omuntu yandyagadde okusooka okumanya ng'otugambye essomero weeriri naye oyinza kugamba nti essomero liyinza okuba lirina O-level yokka omwana bw'amaliriza senior 4 ate aba agenda tawaanya kulibwa ati nga talina wagenda mubayambako mutya aba bamaze senior ey'okuna abana bano bamala senior 4 tulina counseling and guidance yes sebo tulina A-level yafu weeri naye nga lusi abaana bafe abasomedde wantu beetanna kujja ku A-level yafu kubanga tutuuza abaana 10 A-level tusanga nga tulina abaana 10 ate nga bonna bayise oke bala bagenda amasomero malala ne bagenda e Kanjuki ne bagenda e Kalemba ne bagenda e Kampala bwe batyo naye ng'osanga nti abaana betuuza 10 abagenda for A-level balinga abaana 20 oba 20 ku ssomero lyammwe osomanyiza kubanga 10 abagenda okujoininga A-level wonna bw'okola survey twakola research bw'okola survey osanga nti abaana bajoininze A-level balinga 20 oba 20 just let me take 30% 70% bajoininga ki nosanga oti around 10% join vacation oba busomesa babuki bana tebeyongerayo abadde bafe basinga obungi tubongera abaana nga bamaze senior 4 nagamba ogenda osubule mwanyi genda okola ekigenda owase kati tukyalwanisa olowooza ebyo tebikosa nnyo community naddala nga mubayambako bikosa community kati nga forma community initiative naffe tulina busobozi ebiseera bisinga obungi bannamana osinga obungi bayita naye teri sente zikolaki zibongerayo nganze forma community initiative nange nfuna bufunyi sponsora nga ggwe ningamba mfunye sponsora ogenda sponsoringa mwana w'omumawuli mwana omu nanogamba ngenda sponsoringako mwana omu mutwala ku A-level mutwala ku university of vocation wasoma ki diploma kati olusi budget sekola ki tewera kyoba tugenda tunoonya mpolampola tuba actually last year mbadde nnoonyezangu nga nafuna buzungu nga 10 singa si covid eno singa nandooza ngenze ki ngende wala nnyo omentionezeeko ku kyokubeera nti abazadde abamu bagamba abaana temweyongerayo abamu mufumbirwa abamu muwase kati tugenda kuddako ku paati nga gwe omukulembeze awo tusooke tuveeko ku y'essomero oza kiba tekyetaaga mmwe ng'abakulembeze okubeera nga mukola massive sensitization abazadde okumanya bwe kirina okubeera lumu nali nnyumyako n'omukungu omu naye munnabyabufuzi bamuyita ye munnabyabufuzi naye era naye director w'amasomero yali mubaka w'ebbaale Honorable Sulaiman Madada n'aŋŋamba nti ebimu ku ebyo ebyetaagisa kwe kusensitizinga abazadde naddala mukadde nga kano nti abazadde abasinga balowooza nti omwana alina kumaliriza senior ey'okuna agende asome senior 6 agende ku university era ng'agamba nti abazadde bamugamba nange njagala omwana ng'abeere mbaka wa parliament tolowoozaako nti gaapu eri nnyo wakati w'abakulembeze okusensitizinga abazadde n'abazadde okumanya kye balina okukola anti kati problem gyetulina mu Africa abakulembeze baffe bamala kulinnya ku ntebe lusi tebafaayo tulina dati tugite selfishness kweyagaliza people maybe self-centered omuntu bamala kulinnya ku ntebe bakyamando sisali wangu ku mulimu gwali balikola ku government MP ayinza butofuna budde nnyo kubanga akola amateeka eri nayinza okolagana n'abaana baloko kati muloko government tumanya nti kyamando sisali musajja asomako atambule village to village ayogenda abazadde this is what we call a gradual process. Learning is a gradual process. Tusobola kikola olunaku lumu okay
abalala basituseeyo kubanga otuukako bitundu nosanga onafunye diploma ono mubazi ono kiki it is coming up slowly naye sipidi gyotambulako ki ntono gyotambulako ntono kubanga abaana bangi nnyo badroping out osanga omwana ati kangamba ti from P1 okutuuka P7 osanga oti 50% have dropped out ati atabagenda mu senior 1 up to senior 4 osanga maybe 20% drop out at senior 4 80% drop out again which is very dangerous for the community. Kati this is an issue yetagiswa ndoza tusobola kufuna abantu organization ngesobola kola ki kubayamba osobola kuyamba ne bange tambuze ekintu kino naye nga it's not an easy not easy because abazadde basinga obingi bekwasa tetulina ki sente naye kusomesa si sente kusomesa mutima namaba namawulire tubasala mumawulire gammwe musobola tuyamba because mwe spreading information everywhere musobola kutuuka buli wamu Okay, muzeeyi njagala twogereko kuba kadde nako katutwala twagala kubako ebirala byetukola njagala twogereko katono nnyo ku performance naddala mukadde kano nti tulina abaana abagenda mu senior abali mu semi-candidate class ne classes bali tisoma mukadde kano mwenga ba director b'amasomero ogenda tubulirako nga director w'essomero w'omukulembeze mukoze mutyo okwengeginga abaana abo deno tubeeko nebyo tugamba abazadde balina kukola ki n'abaana balina kukola ki tutandikire kubasomesa naddala abakulembeze b'amasomero muyambye muti abaana abo mubawa ebibuuzo ne bakola ezo gundi baziyita holiday package mubayambye muti ababeere obuzibu buli bwamaanyi bakugamba ati kati abaana bamaze kumbi myaka ebiri tebasoma balabadde basoma naye basoma mutundutundu omwana babeera no wakanga n'omwadde holiday package ninga tana future ati agenda kola ekibuuzo amanyi in African believe tusoma tumanyi tugenda kola ekibuuzo nakati omwana babeera no wakati amanyi tebagenda kugula essomero tebaligulewo agwamu ki amaanyi singa abeera n'essuubi nemugamba tugenda kugula mu October kisoke atana kusoma nga amanyi bagenda kugula mu October batuuka mu October agenda kutandika bibuuzo agezesebwe kati saawa zino omwana talina ssuubi oba agenda kutandika 2021 2022 or 2023 kati omwana kibeera very hard okusupervisinga mwana ng'oyo naye nga bwekugambye singa funa twaguyinga amasomero gaguyinga gavumenti yaguyinga data abantu bakusasinga ntono internet abantu basoma online as we weed out this what the situation the pandemic as we weed out this pandemic here kyandibadde okay naye kati saawa ne risiki y'amaanyi kubanga abawala bangi bafumbiddwa zebemanyiko nebembadde nsomesa they're married bagamba amasa yaffe tetukyadda banga amasa tetukola kola ki twafumbirwa twagenda mu college ekola ki bufumbo college kati ojja kwesanga nti ku baana 10 bolina ku ssomero abagenda kudda bali 70 or 50 naye amasomero malala galemeddwa amasomero kati private schools bagatunze because oli alagenda kola nga si business balundiddemu nkoko batunda bateekamu rentals biki so this pandemic is going to disorganize katonda atuyambe buyambe tumanye kinagwera kale mzee olwakadde olwokuba nti olina emirimu gyogenda okwasaganya mbadde njagala obeeko n'obugambo bwowaayo abagoberezi b'omukutu guno then obeeyo n'obugambo bw'osibirira entanda osibirira abazadde osibirire abakulu b'amasomero nga ggwe kuba abaana bangi badde ku zibbasalizi naye olw'embeera eno bagenda kumaliza nga basali zivuddewo then obeeyo n'obugambo bw'ofuuyira abazadde tubeere nga tukiggala muzeeyi nebaziza nnyo webala kumukyaza mu voice of Bugerere programu eno njagadde nnyo naye mu byonna abazadde mbagamba mwerekereze kyono teri mu nsi muno kisinga capital gy'owa omwana ey'omutwe omwana kasome amale senior 4 amale senior 6 agende ku university oba agende mu vocational oba training or something noba agenda mu business naye nga alina empapula ze njabategeeza abazadde baffe beebugerere omuntu asomyeko abeera wanjawulo nnyo n'omulala tasomyeko obwongo obusomyeko babugamba okubugumya obwongo obugumizaako terakulaba tv yange eno firimu ya Wansolo naye bwolaba ensolo kyengeri gizeeyisaamu kubanga tezasomako zeeyisa mu ngeri eriso backward kati ffe bwe tusomako tukyusa ku bwongo bwaffe kati abazadde sinna kyensobola bagamba kigambo kiri kimu buli omu yeefiirize oba gwe tewasoma oba gwe tewafuna chance yogenda mu ssomero tegwali musango guguyinza kubanga gwali musango wa muzaddewo
nale mukola ensobi muzadde gyakola omwana omutwale ku musomero mwongere okonsultinge mu kitundu kyoteekwawo n'abantu basomako n'abantu bafunako emirimu mu gavumenti n'abantu bakola mu private sector abantu ba successful abantu bayiseemu iconsult batuukire bagambe naye banange kino mukola mutya mulaba abantu basinga bapresident basinga obungi mu nsi bava mu maka amanaku from nowhere nasinga omwana omugaga nosanga omusajja agudde w'amaanyi naye tomanya omwana ono bwemuteekateeka tomanyi kyagenda kubeera enkya osobola kulaba omwana nga munaku naye enkya n'abeera omuntu w'amaanyi w'omugaso mu ggwanga kati gwe omulango gwe mbakubira ogwokubira bakadde bange ba bright future abazadde beebugerere mumpe abaana ku bright future abantu bakuma bulungi abantu basomesa bulungi abaana era bayita bulungi mutwe abaana tubateeketeeke omulungiza ayita modeling mu maaso eyo babeere nga baana ba mugaso bw'oba tosobola kuleeta mwana ku bright future mutwale gy'oli okumpi omwana asobola kukola ki kusoma oba oli kangulumira mutwale kangulumira bw'oba oli nazigo bw'oba oli kayunga funa kyosobola mutwala naye nga essomero ligenda kuteekateeka mwana ki obulungi amagezi n'empisa bye bintu ebikulu kubeera mugumiikiriza mu nsi muno bye bigambo byange mwebale nnyo kumpuliriza